Gwe munafu ali ku Bukedde TV nkwaniriza nnyo mu programu yaffe Tukole amannya azimuli ku Mukasa Sseboa. Programu mwe tukubaganyiza ebirowoozo era mwe tuleetera bannaffe abalina ku ssente oba abalinako ebeekoleddewo. Nga kye tubanoonyako ekulaba nga tusobola okubayigirako naffe tusobole okubafaanana. Ebintu bino ebyokukola ssente bigenda na kuyiga era n'abo abazirina tulowooza nti balina bye baalabirako era naffe tulowooza nti bwe tunaabalabirako tujja kusobola okubaako kye tukola naffe tusobole okubeera mu bulamu obweyagaza. Olwaleero nkomyewo ne mukyala Wini Mabirizi owa Nalubega Arcade ate ng'era alina ne faamu eyitibwa Mitch Farm esangibwa ku lw'e Masaka awo empigi kitundu ekiba kiyita Kabira. Akoze ebintu bingi era nga nakugamba omulundi oguyise nti ajja kudda atubuulire engeri gy'atambuzaamu emirimu gy'egyo okusobola okulaba ng'agifunamu ate n'okusobola okulaba ng'alabirira abo abangi balabirira. Mukyala Mabirizi tukwaniriza nnyo, njagala okusaba obuze ku munafu yatulaba ate tulyoke tweyongereyo mu maaso. Neeyanziza nnyo ssebo mukulu Sseboa, mbalamusizaako bannange abalabi ba Bukedde TV era ne neebaza Katonda yeebalobba kuuma. Biyenda bitya? Sseba bulungi. Agamba ki Kampala, agamba ki Mpigi? Kampala mulungi, n'Mpigi mulungi. Faamu etambula etya? Si bubi. Ah, okay. Yes, sir. We twakomanga otubuulidde otandise faamu, faamu eriko etandika ne yiika nga mukaaga. Yes, sir. Kati we twogere yaziri mmeka? Eka na mubiri, sir. Ah, na mubiri. Yes, sir. Otandikira mu nkoko eza? Ez'ennyama. Ez'ennyama. Natandikira ku lukumi. Lwaki watandikira ku lukumi? Nali nkyayiga. Nkyayiga? Yes, sir. Kagamba watya okugenda mu mwendo omunene nnyo? Yadde ng'obusobozi wali obulina obw'omuwendo omunene naye ng'obukugu tonna bufuna? Si kutya bingi naye ekikulu natya katale kuba nali nyingira mu kintu kye simanyi nnyo bakitundawa. Naye okumanya enkoko zo nali nzimanyiiko, nagambye nga sinaba kuyingira mu kintu mala kukinoonyerezaako era ne nkiyigako. Naye akatale kano nga oluusi kakyukakyuka, nayagala nnyo okumanya bwe naalunda enkoko zino naazitundawa. So kye kyantandisa n'enkoko lukumi wadde nali nsobola okutandika n'ezisingawo. Okay. Yes, akatale kange akaasooka kaali ludda? Akatale kange akaasooka kaali mu kibuga omwo oba restaurant ewandegeya. Waliwo abookya enkoko ewandegeya. Abookera ku kkubo? Yes, sir. Nina omuntu munnaabwe yazinnonangako wano nga yabaguza. Okay. Yes, sir. Kati gwe watuukirira omu? Nze nafuna omu abasupplyinga. Okay. Nabanga yazinnonako. Zonna olukumi yalumalawo? Tatwala lukumi omulundi gumu, ayinza okugamba ngenda kutwala bisatu bisatu. Okumala... Naye mu weeks bbiri abazimazeewo. Okay. Batugamba nti enkoko ezo nzibu nnyo naddala nga bw'oyogedde ku kigambo ky'akatale. Nti koyisaawo ennaku nga ssatu wiiki nga tozitunze mu kiseera kyonna zitundira ng'omwazi okugenda mu asala, kituufu? Nedda ssebo, si kituufu. Buli nkoko kilo gy'ekoma okugenda ne bw'egenda waggulu era olabayo n'enkoko ze batunda emitwalo esatu naye nga bloyira. Yes. Kitegeeza nti enkoko eno gwagirunda giyige ogitegeere nti bwe naagitundira ku mwezi gumu kitundu nfuna ntya, bwe ntundira ku ebiri nfuna ntya. So nze siina we nsitaginga nti wane ate era nze situnda saatunda nga nkoko ya gumu kitundu. Nze enkoko yange ntunda za myezi ebiri kuba ziba ziweddemu eddagala. Kadoro y'emyezi ebiri n'ogitunda ssente mmeka? Ebiseera ebyo nagitundanga emitwalo ebiri. Nga y'emu ku nkoko esinga okubeera ebbeeyi? Bulwaira zino zitandikira mu kanaana, mutwalo ogumu, bbiri ku faamu. Naye bwe gyekoma okugenda ng'egeze bulungi era gyekoma okkuwa n'essente ezeegasa. Okay. Kati bw'ova ku lukumi wazzaako mmeka? Naleeta nkumi ssatu. Nkumi ssatu? Yes. Naye ne luno olukumi baagenda oddutwala ng'olwedde ninawo olunaana kati olugoberera era kubanga akatale ko kafunye okalaba awo nazirundanga nga nzirunda mu feezi bakubanja n'okumanja tebammanja yagendanga okumalawo zino enkoko ze nga neziri zituuse kubanga akatale wali olwedde okalina. Yes. Ng'omanyi nti ky'olunda wali wagenda okitwala? Wali wagenda okitwala. Bangi abantu batya okulunda enkoko ezo kubanga babeera tebalina katale? Akatale bakanoonya. Buli bizinensi gy'okola bw'oba ogyagala omaze ogiyiga n'ogyagala noonya ani agenda okugula kyenkola kyagale kiyige kyagale
osoko ono nya na nakigula bomala omufuno lyo coach otandiko chiteeka mu nkola kubanga ne famu eno je tutudde ko wandisanze ngeri ke bizimbe bimasamasa naye kubanga nayino okusoko gula amataka ettaka liwere kale buli kyenkola nkikolera mu order kati ekyanyamba okusavinga sejala bya nnyo ewaawo ndi mukazi naye sejala bya sente y'omulimu eba ya mulimu. Okay, na yeye waliwo lyagenda na gama ndi kunkoko. Olulio lwa nyamba. Kunkoko emmere nina bwe natete enkanyi. We bali nyose. Kakati nze wano. Kalimbwe gwe najja gwenzija mu nkoko. Muyiwa wantu, ntola ko mutono tono, ne muyiwa wantu ne mutabula mwettaka. Kati bwe mutabula mwettaka ngenda kuyiwawo ebidodo. Tuine ebidodo bye. Atali dodono gwe tulya bibeerawo baba biyita batya so nkoko zange nze bulira nziwa nnyo omuddo makinga sure nti nziwadde omuddo enkoko ezo teziriwalala wala era zikula mangu so kwongereza ku mmere gye mbangula ate n'emmere njyetabulira n'emmere njyetabulira ku faamu yange saagala kugenda kugula mmere bagintabulire mbaseekakasiza ddala oba byenjagala mu nkoko zange mbifunye okuva ewo lyantabulidde. Sigamye tetubesiga. No manya ndi ojiwadde ekyo kyennyini kyetegedde okufuna. Yes. Ari n'ojiwa guli omuddogo oyogedde n'ogoba obulwadde. Yes. Ogoba obulwadde nkitegeeza nti egenda kukula ku speed gy'oyagala. Era enkoko eno kalimbu ono yennyini mukozese ne bw'omuyiwa mu kafo katono omuddo ogwo guba gumeze ogumera mungi. Kati ate emidde egisinga ddagala ery'enkoko. Kati owezeze 13. Naweze 13. Gwe wakomaawo. Saakomaawo ne nnundira ddala nengenda mu maaso nawozaako ku buloyira 8 naye awo ate ne neeyongerayo nengenda mu nkoko z'amagi. Oluboyira zino ziviirako ddala oba nazo nezibeerawo naye ngate neziberawo era nga ziriikiriza kubanga zo za bbanga ttono kuyambako okuliikiriza ez'amagi. Kiki ekikutwala mu z'amagi? Sebo. Waawano tuzirabye okula wavudde mu 10 oli mu 13 ogenze mu 8 sente zijja. Kino kiyize bulungi lwaki ova mu kyoyiza ate ogende mu kipya. Kati nate nagambye nti nali nze nzize kukola olwe nagula ettaka lino natoola ku sente zine engula ettaka lino. Kati ettaka bwe lyawera okukola kwange kuli kwe nagambye nti nina kukola sente nalina okugaziyaako naye ate nayagala ndeke gaziyiza mu buloyira nayagala ngaziyize mu layers. So na era nakwata sente ziri ze nagambye ze natereka n'amagoba ge nalinga nzije wa manerenda ne nzimba ebiyumba by'enkoko ez'amagi kubanga buloyira nnungi naye ate layers zisinga okufuna kyebalengera okubuuza ekyo kubibiri kiriwo ekisinga okufuna ama ez'amagi zifuna nnyo nnyo okusinga broilers wadde ziri zireeta mangu naye kino kisinga zireeta mangu naye ne pressure yazo nnene. Yes sir. Kale nalina okugenda ogende ku G. Ogende ku G. Watandika na mmekeza amagi? Natandika na 15. Zali nyingi. Yes sir. Lwaki? Waliwo 5 otandika 10. Wano ogenze ku 15 omulundi gumu. Tebyawukana nnyo mu nzijanjaba, tebyawukana nnyo mu ndabirira. Wano muzamagi bikyukamu katono mu nzijanjaba. Naye mu ndabirira yonna bintu byebimu. So nali maze okufuna experience nneneko mu zenyama. Biki byosinga okwetegereza ng'ofuna enkoko? Wajozijja ani azaaluza. Wajozijja kikulu kubanga enkoko zino obulungi bwazo n'okukolera gwe omulunzi oli ayaluza ye master w'omulimu bw'abanga tayaluza bulungi enkoko ze nga tazikwata bulungi naawe eno togenda kufuna kale wajozijja kikulu nnyo. Yes sir. Kati okulabirira kuno okusooka kuko oba olina abakugu ababeera awo abazirabirira nga zigenze mu bluda kalunaku lumu. Yes sir. Entendeka abaana babeerawo ku ground nawe kenyini? Nange kenyini. Kati ate nagambye nno nti ze ntuuka 3:00 nnya 5 agambye ate eri obufumbo. Kati awo otendeka abaana abantu n'omanya nti nno ku ground waliwo ttiimu kuba akakoko kalabirirwa oluusi ekiro n'emisana kaba kakyali kato. So baawo n'abantu ku ground naye era waalingayo n'omukugu bwe naleetanga nyingi nga nkoko 8 nfunayo omukugu n'abeerawo
akaseera ako ngazikyali mu Buganda. Okay. Emmere eno gambye nti emu ogyetabulira. Emmere ngyetabulira era tetabulwa nga siriiwo. Tolinayo ekirungo kyonna ky'oleeta ki? Ah, ekyuma nkirina nedda. Ebirungo byonna tubirina mu Uganda weebiri naye entabula yaabyo kyekikulu. Kati wakoma ku 15 ba. Nedda nagendera ddala era wekyagendera nga tulina enkoko 2,200 ku faamu kuno. Emitwalo ebiri mu enkumi bbiri. Yesebo era tulina obusobozi wano bwa 2,200. Katubeera n'enkumi zaffe 3 broilers zituyambeko oku wano okulabirira enkoko zaffe nga naffe bwe tweyamba. Naye nga naye naddala wali nga twakazirita naye kati faamu yatandika nga yeekola. Nga yebezaawo yesebo. Olwo amagi agava mu nkoko 2,200 akatale kaago. Feno wanituwagala nagenda tubenga tuline nkoko 5,000. Akatale kaamagi mu Uganda. Ndoza nze sina lwe nalinda byenti akatale tekaliwo. Kuba mu Uganda bagalya ate ne Kenya eri amagi gaffe gagenda. Ne Sudani gali gagenda. Naye nze wano. Tewafuna ko buzibu nti amagi gantulize tuli bagatwala. Ate nga baganona wano. Nakugambye luli nti bw'oba okola ekintu noonya nakitunda wa. Kati nze era buntu anyamba nti bwe nfuna omuguzi angulako ekintu si kyangu kuŋŋenda kompozi nga yasazeewo naye tujja kwekwata bulungi nze nalina omuguzi omu yekka ebbanga lyonna agonayagakimu yaniwe omuta mukyala Night ali awo ku kafumbe mukasa mukyala Night agatwala Sudan anga agatunda wano mu Kampala ku kafumbe mukasa yesebo amagi bwe gaba nga gafuna bwe gatyo lwaki abantu abamu enkoko bazirunda ate ne baziddukamu bizinensi ndowooza Katonda yagikolanga bamu bajja ziyingiranga bizinensi abalala baziveemu abalala baziyingira abalala bakole ki baziveemu kubanga enkwata ya bizinensi nze nyinza okugamba nti enkoko nnungi omulala n'agamba nti mbi enkwata ya bizinensi tuyinza okuba mu mulimu gwe gumu gwe ne gukulema nakunyumiriza nze siri muntu mwejalabi ndi amagoba ate n'amagoba era sigalya gonna njagazaamu so enkwata ya bizinensi yeekubeezaamu oba ogikulemya naye bw'ogiremwa tugamba nti mbi kuba wabayo abalala bagikola ki abagifunyeemu sirina bwe nkugamba nti enkoko mbi kubanga gwezifunyeemu yesebo nagaye wano nunda n'ente ya liita 3 tugenda kumulamu katono bwe tukomawo tugenda kuva mu nkoko ate tugende mu bizinensi endala omukyala ono gy'alimu nkwebaza okuba nti okyali naffe era tokoowa bwe tumala okuwummulamu tugenda kweyongerayo.